Wewao, ebyonga tubitadde kubali saba minister wa Ethiopia ABIY AHMED mutaka mugwanga Uganda kubugenyiwe obwoluna kwolumo asinkanye mukulembeze gwanga Uganda Yoweri Kaguta Museveni buhabura ensonga mpitirivize saliya zibogedde ko ezimukuzo zitugenda kubanga tukulaga. Ssaabaminisita w'eggwanga lya Ethiopia ABIY AHMED mutaka mugwanga ngazze kubugenyo obutongole omukolo ogumwaniriza guvudde ku kisaawe entebe ne gujja ne mu maka g'obwa pulezidenti era kamukyaza Yoweri Kaguta Museveni abaddewo nnyo ne babaako ensonga ez'enjawulo ze batuukako bakkiriziganyiza okwongera okunnyikiza enkolagana ya Uganda ne Ethiopia naddala mu kukuuma emirembe mu mawanga ag'obuvanjuba bwa Africa. Kinajjukirwa nti Ethiopia y'emu ku nsi ezirina entambula ey'ennyonyi ey'omulembe era nga kisuubirwa bwe bimu ku bakulu bye bateesezzaako okusitula eya Uganda. Ssaabaminisita ABIY AHMED tatambudde yekka, atambudde ne baminisita abalala okuli ow'enkolagana ya Ethiopia n'amawanga amalala, ow'ebyenkulaakulana n'omubaka wa Ethiopia kuno. Ku ludda olwa Uganda, minisita ow'enkolagana y'amawanga amalala JJ Odong n'omubaka wa Uganda mu Ethiopia Rebecca Amuge Otengo babadde wonyo.